Oyo omusajja gw'ogamba nti omukazi gwe yakubye naye selfie n'abalaganga bwali ku kitanda muyibi naki bw'anaamala singa Katonda ayinza omuyamba n'awona naye singa afa tomanyi eddaame lye kye ligamba okujjako ng'eddaame lye liteeka ono omukyala ono omupya mu bintu. Tulina olugero lwe tutera okukozesa buli lw'obeera mu maka go kitegeere nti ajjanjaba omulwadde si yamusikira enkumbi teyunja ttooke. Ekisookera ddala Simon, omuwala oyo alabika ogambye bamujja mu kyalo naye ayinza okuba bw'omunoonyerezaako nga yali akuba n'obutayimbwa ku kyalo mutemu. Okusinziira ku mboozi yonna nze nga bw'ogimpadde ekisookera ddala nnamba emu oyo omuwala muki mutemu. Kubanga Simon essaawa eno ne bwe tugenda Kampala Road, essaawa eno ne bwe tugenda ku Kampala Road ne tulondawo omuntu yenna omusiru naye ng'alina essimu ey'omulembe n'omutwala emulago ku mulwadde omuyi n'omugamba ngenda kukuwa emitwalo 3 njagala weekubire wano serefi weekola obusolosolo ku mulwadde ono. Omuntu oyo takisobola. Naye omusiguze bw'abanga yalowooza nti okufa kw'oli banaafuna emirembe ate nawe kiyinza omukyala tikiyinza omuzaalira akabasa. Mu kusooka muzeeyi bayinza okuba bamuwa n'obutwa. Nze gamba obuzibu bwava kutwala mwana ono ku ssomero. Ati sooka osirike nze nzija nkyakubuulira ono muzeeyi yakola ensobi. Yaleeta ekikekenke wano mu maka ekimusse n'okumutta era bwe banaakola postmortem singa muzeeyi oyo aba afudde singa baba azudde ekimuluma. Muzeeyi bwe yagenda okufuna oyo omuwala ayinza okuba bambi bate yakola background research ekituufu teyanoonyerezaako. Okusookera ddala omusajja ono katumwebaze muzeeyi wadde ali ku ndiri okuyamba omwana yaleeta omuwala kati ate n'akizuula nti omuwala tatuukana na mutindo gwe n'ayagala amugatteko omutindo batambulire ku peegi emu naye bambi yaleeta omutemu. Kati nze mpunzika ŋŋamba omutemu ono era buli amulabako eyo amwegendereze. Nze ŋŋamba bw'abadde buto bwa muwala obuto butya okumulimbalimba abakazi era bagenda kulimba. Kati ate mu mukwano kyova olaba omusajja bakugamba olina okuwasa omukazi ekitone ennyo ng'omusinga emyaka 10. Abakazi batusinga nnyo okutegeera omukwano. Gwe Simon nga wayenze ku mukazi omwe olunaku lumu bw'oddayo eka mukazi w'amanya naye omukazi olunaku lumu ayinza n'okwebaka n'abasajja 4 ate gwe n'akuwa haaga nga y'amaanyi nyalinga tanalaba ku musajja nzaawe malidde. Munna bizinensi tumbula bizinensi yo ng'olanga naffe wano ku Wonders Just ku ssente ntono ddala olw'ofuna obukadde n'obukadde bwa bakasitoma. Mulimu ki gw'okola bw'olanga naffe tojja kwejjusa nkiddamu tojja kwejjusa. Okumanya ebisingawo tukubire ku nooti 755 57 44 18. Wonders Just okuyamba guba mutima. Tukola bw'olikodinga omanyi nti edda omugole nga alabirako gundi eyo oba olikodinga kati nze nga kyendera okukola bwe nduuka ku mbaga eyo edi nga ngidisebolinga wayiwa atunalaga ngamba wedde otukuba mpewo kati nga mugamba ebifaananyi bibino just eno kamera twagijjako akataala kalekako abatulaba twetweta nseso ya leero ebigenda mu maaso mu ggwanga nsuubire buli omu alina engeri gy'abirabamu ate buli omu alina engeri gy'akingamu mu ndowooza eya buli omu. Kwaniriza nnyo eno e Wonders Just era nze Simon Peter Malenga bulijjo ne Simon Bachalita leero tukyazizaayo omugenyi waffe ow'olunaku olwaleero litwakulekera Sunny Case ndoza mwamunyumirwa momo bije kolome kakati ndi bwe kuje kufulo waka ngolo kokana mbatisaidia oyaka kampala nira kayeye nabe dogo mulineo kati oyine dogo la dogo mukakakatwe nawe yeye nawe yeye yote tukanye
Ndoza bena linje kola na nakubuuzako ate olunaku olwaleero tugenda kubanga bakwita bata kwemulunya kukola batya omwami Lusiba yayinza otuwa ekigambo ekituufu okubanga okusomesa okuttaanya okola okwetegereza ensonga ez'enjawulo ndowooza tetukozesa nnyo Luganda lw'amaanyi kuba abantu betwogera nabo bantu ba bulijjo ensonga ezigenda mu ggwanga bannaaye simanyi eggwanga lyaffe lyatulino Uganda gye liraga naye litutwala speed eno ba Gloria Bugi eggwanga litutwala sipiidi era oba tosobola kuddukira ku sipiidi ya ggwanga yerigenda nayo okubeera munnayuganda balina okubanga batusasula omusaala otandise na Gloria Bugi anti tulina abantu bangi tulina ne Brenda ono Brenda eyalangidde Wumalu nedda Brenda yagambye Wumalu nti Wumalu bamwambusa waggulu abaana batwala ku social media bannaye tulina Gloria Bugi tulina Brenda Mayozi naye obutabanguko bwa Suna Beni ne Nambwayi abula bo bana naye ensonga gye tuzze olunaku olwaliro ensonga nyingi nnyo okumuumuunyaamu y'ensonga eya mwana muwala eyeekubye ekifaananyi yeekubye selfie ng'ali ne bba ku kitanda nga bba ali bubi n'akiweereza boyfriend we n'amugamba essaawa yonna kibi nnyo ono akutuka ojje tweyagalire mu maka naye nga tunatandika tusooke twanirize bamudokita Salongo Lusiba n'ebitiibwa bye yajja kwongera bituba ebirala nga by'alina ajja kubanga abikwongera kubanga si gwe mulundi ogusoose ate okubanga atukyaliddeko wano Salongo tukwanyiriza ate nati neyanziza nnyo wonders just guno omulundi gwanendoza gwakusatu ngambirako ku mukutu guno nali ndaba akatambi kasani kobadde oyogerako nze omu kubanyumirwa era sitera kubeera nnyo ku Facebook kulaba nnyo bintu saawa nyingi naye nakalaba nenkamalayo nesikomaoko nenkasheyalinga nenkalayikinga kale nange nze omu kubanyumirwa naye nga nsanyuse nnyo bwe muba nga munkomezaawo ko omulundi omulala era ndowooza nze Salongo Lusiba okusookera ddala ndi munnamawulire ndi muwandiisi wa bitabo ndi muluŋŋamya wa mikolo ate ndi muteesiteesi wa mikolo ate ndi munnabyabuwangwa nnyo ensonga ntono nnyo ezikwatagana ku buwangwa nze simanyi nakulabako emabegaawo ngo otadde ku Facebook post y'ekifaananyi kya Bobi Wine nga gw'omu ku beemulugunya bwebifaananyi bwe bityo tebiina kuba ku mikolo tuza tutandike sayidi zaawo naye ndoza wankwata bubi kyenateekayo owandika mu Luzungu Luganda nze siwandika Luzungu kubanga sirumanyi nateekayo yali bbaluwa ebbaluwa entongole eyataata kati ebbaluwa eyo mu buwangwa erina amateeka agagifuga wadde nga ebbaluwa kati gye tukozesa eno ey'emmengo ekigendererwa kyayo kulaba butya bwe tutwala ensako emmengo n'emmengo jjukira nazzikuno wano mu Buganda Mengo nga tebasabiriza nga tebalina ngeri gye bayingizaamu nsimbi okujjako nga ffe Abaganda ffe tulina okusala amagezi butya Mengo bwefuna ensimbi okugeza kati ng'ebbaluwa ezo bwe zajja nga tugendayo ne tuzigula naye nga tekitegeeza nti ebbaluwa eyo gye tugula ennono ya buwangwa mu mukolo gw'okwanjula nedda ebbaluwa eyo ate enkulu ennyo taata bw'aba akuwandiikidde mu mukono gwe tinze Salongo Lusiba nzikiriza mutabani wa Simon muzadde
ku lwa muwala wange gundi era bagende babe n'emirembe bazaale n'abalongo ate eyo nkulu nnyo okusinga eno gye tututte fotokopi ne bajjuzaamu bujjuza taata ye gundi naye ekyo kikolebwa kuzaako kasente Mengo emirimu gitambule kati kiri mubufunze amakulu weegali nti ate kati Mengo beetaaga kasente amakulu weegalise sente tewali kirala tetujja kigira nnyo kati kyenzijako kiikino ebbaluwa eyo gye navumirira abaana ba Nuupu baakola ebbaluwa eyo munda muli gye tuyinza okuyita ekyomunda mu lunabuddu gye tuyita background nga bataddemu ekifaananyi kya Bobi Wine kya principal kyokka ebbaluwa eyo mu buwangwa eba ya taata wa muwala olwo mu mukolo gw'okwanjula muba mujunguludde ekitiibwa kya taata mu mukolo ogwo kubanga Bobi Wine si wa buli kika ye taata okuva mu kika ky'embogo ye taata okuva mu kika ky'engonge ye taata at least ebbaluwa eyo singa ebaamu mu background ekifaananyi kya Simon taata w'omuwala ekyo kitegeerekeka kyova olaba n'abakola ebbaluwa eyo okumanyanga bakimanyi tebasobola kuteeka mu background Ssaabasajja Kabaka kubanga ekitiibwa ky'ebbaluwa eyo weekiri omukolo baali mu bufunze bagufudde gwa politics bagufuula politiko kati ekyo kimu kati ogenze n'oyogera ku kifaananyi ene waffe tulina kyotubanja wanje ene waffe tulina kyotubanja mpulira taata n'omwana tuwuyo essewo naye nga mwana muwala ono alina obubaka bwantumye n'agamba alina ebigambo bibiri n'aŋŋamba ekimu yagenda okyogera ekirala nkyogere Mr. President. Badde nsaba omukkirize naye akiike ewa taata. Taata bw'oba onzikiriza nsaba nkuleetere Mr. President. Ffe obuwangwa bwaffe mu nnono yonna mu mukolo gw'okwanjula tewali we boogerera ku kifaananyi kyokka wabula kakibe kya Ssaabasajja tewali era okutwala ebifaananyi bya Kabaka ku mikolo gy'okwanjula si kya buwangwa era si kya nnono wabula kiri mu ngeri bbiri wayiseeko ebulange wayiseeko ebulange bataata nga muyogeraganya kulina engeri gye mujubisaamu ebifaananyi bijje kati tujubisa ebifaananyi ebyo olw'okuba ebulange buli muganda akimanyi walina okubaayo ejjamba ffe ng'abalungamya b'emikolo tukubirizibwa tiri wabawo omuntu agenda okukola omukolo gw'obuwangwa n'ennono ennono etandikira ku Ssaabasajja Kabaka tusale amagezi butya bwe tuteekako akasente mu ggwanika ly'Obwakabaka kikitubuuzisa ebigambo ebyo nti mugende eyo mubeeko bye mugulayo era njagala okutegeeza nti bw'oba ogenze okugula ebintu ebyo kisinziira na ku ssente zo tebiriiko price tag okujjako bye baateekako emiwendo byebifaananyi ebyo byo baabisaako emiwendo naye kati okugeza certificate zitandikira ku mitwalo ebiri kati naye luli zaali zitandikira ku gumu kitundu naye kati zitandikira ku mitwalo ebiri
paka ne bwe ziba milioni 10 kisinziira gwe certificate obusobozi bwo era kyova olaba nti weekanga okumanyanga tuwa bataata ekitiibwa abo gye tuba tugenda okwanjula ne bwe tuba tugula certificate katugeze taata w'omuwala yessane nga omuka agenda ye bakyayita bakyayita bwagula certificate ya mitwalo 4 awagira nnyo principal ate taata tamuwagira emitwalo 4 taata sana alina omugula certificate etakka wansi wa mitwalo 6 okulaga obusukkulumu bwe osegera kati ebifaananyi bino kati bakyayita ayinza okukeera ku makya n'agamba taata sana ayinza okugamba bakyayita nti nze ekifaananyi kyenjagala ayinza n'omugamba omutwalo gwenjagala netera ekifaananyi kya Bobi Wine babanga taata yessane naye sane oba sane kati sana ayinza omugamba nze omutwalo gwenjagala ndetera ekifaananyi kyali emisikini okitegedde kati kyetuliko kyekino nti bw'abanga omutwalo tugambye nti oli ayinza okuba yayagadde ekifaananyi kya Bobi Wine mutimba mu nju for example ekyo kikkirizibwa tewali lwaki tokitwala omulala ayinza n'okugamba ndeetera ekifaananyi ky'omuziro gwange omulala naye kakati anti bwe batuga kwanza ebisoolo gye nalaba yali nti oba bwe baleeta ekifaananyi taata w'omwana neyekyanga kati ate yakibagobya mbw ate kati bo ne basalawo bakole ki ne bava mu mbeera okitegeera so kakati kyesitegeera bulungi gwe lwaki wandigenze ku mukolo gw'omanyi obulungi tebasooka kufuna debriefu okitegeera kati nga tugamba nti Saimo eri gy'ogenda okuwasa omanyiiyo okitegeera omuwala abadde ebiseera ebisinga kati waliwo kituyita courtship oba ki nti omuntu osooka n'obeerako n'omuntu si okwanjula ng'ovudde ku bino katemba gutera okulaba okwanjula omuntu mugenda okwanjula ennaku zino abantu aba balinamu n'abaana nga 6 oba abaana 2 3 okitegeera kitegeeza mubadde n'omuntu kati simanyi oba communication teyaliwo bulungi wakati wa omuwala ne kitaawe okuba nti abako ate baleeta ebintu ate taata w'omwana byatakola ki kisobola okuba nga gwosobola okukireeta nze balirawo nja kukubulira ekintu kimu sijja ekibiina ekyo nkiwagira okitegeera sikirinako naye ekizibu kyetufuna ebiseera ebisinga waliwo abavubuka abamu abakola ebintu nga balowooza byandibadde nga bo bwe bakisuubira nga bwe baagala byampaka okitegeera tosooka kufosinga muntu kintu nze njakuwa ekyokulabirako ku kyalo gyenva waliwo omusajja omu yali atambula ng'agenda bibye naye nga bamumanyi nti kati nga bagamba nti Saimo okitegeera kati yali atambula bibye kati abavubuka abo baali balina we bawandiisa ezo kaadi zaabwe nga bazigaba naye oli engeri gye bamuyitamu n'omuwa kaadi kegamba yalinga bonogamba nti Saimo kakati kaadi yo yino ffe twagikuwadde dda katukuwandiikewo okitegeera kati kyesaategeera oba gwe baali bagiwa yali yakkiriza naye olw'obutaagala nnyo okugira nti munnaye oba tebandigimpadde naye yalina kukkiriza bukkiriza nali mumanyi okitegeera nekiki kyenkulaga nti ebiseera ebisinga nga tonnaba kuteeka kintu ku muntu nti mwami Lusira ye taata muwala we Jovia Simon Male obadde n'omuwala oyo ewalusibwa n'okukola omukolo gwennyininyini okugira ebyo okujja balina okuba nga bakola ki bebriefinga nga tujjeewo politics n'okugamba nti noba ebintu ebimu bamanyi okukola nga jjukira ennaku zino tulina abantu abanoonya likes social media tufuukira social media kitegeera tusooke nga tutegeere omulamu ogutututte kitegeera lwaki ekintu nze nja kiyita ekintu ekitono ennyo kitujja mu mbeera bw'abanga ekyokuleeta ekifaananyi ekyo taata yali nga ye kyayagala saakirina muzibu okugjako nga mu makoomo mulimu abantu ba mirundi ebiri nga mulimu owajjero n'owaki n'omumyufu nga omukyala tugeze nga maama w'abaana ye yali akyagala obanga taata w'abaana ye teyakyagala naye buli muntu abeera ne freedom okuexpressinga kikyakola ki kyatayagala lwakwenda kuzinondoza tulina ekizibu nti omuntu akuteekako ekintu kati kiringanga oli bwanagamba mwami Lusiba nayambadde anyumye nze bw'aba tanyumidde ngenda kugamba tanyumye oba okunyuma kulimu ebika oba omuntu oyinza okugamba nti oba embeera eriwo bweti nebweti ayambadde bunyi naye nga teri ekoze eki ebulamu oba something like that so
tetwadibadde tuforcinga buforcinzi bantu kintu okitegeera nti kakati naffe abalese ekifaananyi twekandaze kakati bwoneekandaga ekyo kiba kiragaki kiraga empisa kugamba nekyatulese ku mukolo tukivuddeko tuzze ku nsonga ate endala eyaki singa ono yava eri awaka n'agamba nti nno nze mu byengenda okuleeta kuba kyali kirabo ekisooka ekirabo kiba kirabo okitegeera naye ekirabo gwokiwa olina okubanga omumanyi osobola okumanya nti mwami Lusiba tayagala mbwa wakaawe okitegeera si kyekintu kyo oba tobadde tokimanyi osobola okubuuza ku bamuliraanyi tibannaye tubadde mukyala Lusiba mu bintu byetugenda leeta tugenda leeta ABCD oba X okitegeera mulimu nga tinga bannaffe nze ndi mukatuliki mulimu bannaffe abaki abasiraamu musobola osanga ngaomukolo nga saidi emu taata oba mukatuliki nga maama muki musiraamu oba something like that obanga taata mukatuliki okitegera ebintu bwe bityo kakati newesanga nga mu bintu byogenda okuleeta mulimu nga bonogamba nti ekita ky'omwenge okitegeera kati osobola okuleetawo controversy osobola okuleetawo bati nkiyite ntya mu lulimi olwange oyinza okubuzaabuza abantu bw'ogamba nti kino ngenda kugula bintu birabo tugenda kusoosowaza ndowooza nga bakyogera mu kwanjula nga tonnabitwalayo kyekiri kyenkugambye osobola okugenda mu maka nga tebaagala mwenge however much mwe muli baki bakristaayo bakatuliki ekyenkana ki kyengezaako okulaga nti olina okusooka n'ofuna information entonotono ku mwami Lusiba osobola okuba nga muwala we omwagalidde emyaka 5 okitegeera ng'omukunkumuddemu abaana 2 kati n'osalawo ojje mukoleki naye ng'ate mwami Lusiba nga ye nga kitegeeza tomutegedde so nti tusooke nga tumanye gye tutwala ebintu bo beeta ye omuntu kiriwo ekiyinza omuggyako waliwo kye bayita turn off nti nze kino sikikola just because kuba omuntu ayinza okuba takyagala nkuleetedde example nti osobola okuba nga tayagala mbwa kati ate gwe nojja nga osinaguka ne buniyoko kiwaawa nti nze ndeesa akabwa kaniyoko kiwaawa kitegeera ate nonyiiza munyiize gwe ngolooza okoze ekyamagero ate nokola kyekiri kye bagamba nti nalunga yagoya amayuuni ekitegeera nti gweoyinza okulowooza nti okoze ekirungi ennyo owoomese ate nogoya amayuuni kati ekisookera ddala omukolo gw'okwanjula mukolo gwa buwangwa ffe wano mu Buganda buli mukolo guliko ebintu ebyonnono ebirina okugubaako oba oyagala oba toyagala naye waliwo ebintu ebyakyukamu olwensi okuba nayo ekyuka ekyokulabirako nti kati tuyina eddiini omulokole omusiraamu tebaagala mwenge naye era olw'ennono wabaawo ekintu kyotwala n'okisikiza omwenge n'okibatwalira kati okugeza soda ebita byonna obitwala naye ng'obitwalidde mu ngeri ey'ebyokunywa nabo bye banywa kati kyenjagala okuddayo ku nsonga y'ebifaananyi ffe wano mu Buganda omukolo gw'okwanjula ennono teyogera ku bifaananyi kati ebyo ebifaananyi birabo byakyeyagalire nina omukolo gwe naakakola awo emukono za wiiki 2 nze nabadde taata abawaka baŋambye situgeza ne tulaba ku kintu kyonna ekyemmengo wano temukola omukolo ogwakatamukago nga mukozesa mwanyi ffe tugenda kukozesa bisikuiti baganda beddira nyonyi bali awo seeta notera okutuuka emukono ne bagamba tebagala bifaananyi bya kabaka buli kintu kyonna nga beddira era bo bagambye nti kati Yesu yayingira mu nju yaabwe tebagala kumanya kintu kirala kyonna kati okiwulira ekyo Simon nti ebifaananyi bino si bya nnono naye ebifaananyi bino obitwala okusinziira ku bantu gy'olaga kati okugeza Bobi Wine ayinza okuba father ayinza okuba omujulizi ayinza okuba omukulu wa kasolya ebifaananyi ebyo byonna bisobola okugenda ku mukolo n'ekirala ffe abazadde tuddemu tufune obugunjufu mu buwangwa bwaffe Abaganda omukolo gw'okwanjula oli ne bwaleeta Bobi Wine n'amuleeta ng'owagira Museveni
mu buwangwa bwaffe Abaganda tulina ekintu kye tuyita twekisizaakira tunamma era osigala ku mukolo oli musanyufu n'oyaniriza emirabo obwo bwe bugunjufu bw'omaliriza ebirabo byo ne biyingira mu nnyumba kakati bw'oba kiro ng'okwata Bobi Wine oyo oba Museveni oyo ng'omwasa ng'omwokya you see ng'omwokya ate atajje mu nju kumubuuza webale nnyo naye nga wano ekifaananyi ky'omukolo obwo bwe bugunjufu bw'Abaganda ffe omuko bwajja buli kintu kyonna omukongaze buli kintu kyonna obuyisayisa bw'obuzeezeze bwonna obukweka bbali abako ne bamala okugenda kubanga kati okugeza okuleeta ekifaananyi kya Bobi Wine kibi gy'oli naye bwe bakireese weeyisizza otya kiyinza okuba kibi gy'oli naye nga bali mu kidaala kibasanyusa engeri gye weeyisizzaamu ne muwalawo kyekifaananyi ffe abazza abako kye tugenda okufuna nti omwana oyo ne bwananyi nga bwati bwagenda okubeera mu bufumbo kati ffe kye tuba tugamba ekyo Omuganda kyayogera nti katubike ku pupu kankikozese waakiri tulinnye mu ssulo okitegedde kati nga mmaliriza ekisooka omukadde oyo eyeekandaga nga baleese Bobi Wine si mugunjufu ekyo kimu ekyokubiri omuntu yenna bw'aba ajja okukulaba aleeta bimusanyusa so si byoyagala eyo yensobi gye tulina mu mikolo ffe mu buwangwa ebintu by'okwanjula biri bibiri ebyekatala omutwalo guba gwa taata akasiimo kaba ka maama byebirabo ebi kati zino engoye endala oba aleeseza bbulu oba myufu ebyo teri buzibu kakati ono bakyayita ajja okukulaba ayinza ga taata kamugulire emmotoka nga ya yero maama kamugulire pikipiki nga myufu jjajja kamutwalire gomesi nga ya bbulu kubanga ebintu byabaleetera biva mu ssanyu lye lyafunye mu mwana wammwe kati bwabituusa awo ne mutandika okwerogoza nti nze mpate pikipiki myufu nvuga ya yero kati awo obugunjufu obwo twagala buddewo mu mikolo gyaffe ne mu bintu ebirala byonna ng'Abaganda ojja kulaba ng'ensi etambula kati ninyo nze wali kyenzikanya ne Mwami Lusiba kiri kimu bugunjufu olaze eki otya okitegedde nti oli aguze akuleetedde ekirabo tokyagadde naye how have you dealt with the situation okitegeera naye nze nandibadde ndowooza kyenyongera nsobola okujjanga embizzi ensanyusa nga njitwale wa Mwami Lusiba kyengezako okulaga nti sooka weebuuze nga gwentwalira ekintu yadde enkyamuse ali in line with that kuba okimanyi bulungi nnyo nti waliwo bw'oleeta for example ekifaananyi kya Museveni okimanyi nti oyinza okusanga nga taata wa Bobi Wine sooka weebuuze nti amaka gentwalamu bayinza n'okuba ba DP oba ba FDC kati nze kyembaddebuwangwa lwaki tetwagala kwogerezeganya n'abazadde ku bintu bye tuleeta ng'oggyeko omutwalo n'akasiimo bye batusalira nti emikolo gino gikyuka okusinziira ku bulamu bwe mutambulira mukati okugeza oyinza okubuuza taata kitaata bwe nkuleetera emmotoka emyufu ekunyiiza uliriza gyendaga bwe nkuleetera emmotoka emyufu onoogitwala taata nga kugamba ye neeyanziza nnyo mugenda otuuka ku nkomero y'omukolo nga bajeti ebakutte neetajja nemugulamu pikipiki ye taata gyali ne bakwano baabo omunda ennyo yabagambako nti omwana omanyi nti yambuuzizza akamotoka ffe kyetuva tugamba katutwale ebintu bino bye tusobola ate nga ne taata tabimanyi kubanga essanyu ly'okuleeta ekintu ky'otomanyi teryenkanangana okuleeta ekintu Mwami Lusiba it doesn't necessarily means nzijja kukubuuza okitegedde anti wulira lwaki kati lwaki nti
mugenda mu Sayimo okutegeera nalimuza kintu kyangu nnyo. Bino ebintu biri ebintu bya mirundi ebiri. Okitegeera? To understand whether Mwami Lusiba is in line with what I will bring. Tiyinza obutanneetaagisa kubuuza Mwami Lusiba. Nsobola okuba just nga ne muwala we ne mubuuza taata wo olowooza awagira ki n'aŋŋamba taata wange engeri gye mulabamu alayika muwagizi wa DP okitegeera kakati tusobola okuleeta ebyo ebintu anyway tusobola okukyogerako olunaku olwo nze argument yange endala nnyo oba nina perspective ndala nnyo ku ekyo ekintu not necessarily okay it's a general perspective nti okutwala ekintu ow'omutaata w'omuwala however much oyagala nnyo okukweka nnyo beyandibadde surprise naye sooka omanye surprise tubadde nga tuziraba wano Sayimo gy'oliko ekijyanukula kiri eki bugunjufu bwa muzadde anti kati omuzadde bwe baba baleese ekintu ky'owulira nga kikusiikuula emmeeme kyovala ne wali mu ntandikwa naggambye obugunjufu bw'omuzadde mbuwagira emirundi 10 naye nze nyinza okugiramu kati omanyi lwaki abantu abamu oluusi asobola okuba nti ayinza okugamba omuntu engeri gy'arespondingamu n'engeri gy'otwalamu ensonga yekufuula omugunjufu oba okusiiwuuka empisa si bwe kiri kyogezaako okutulaga ekyo nze nekugamba nkiwagira emirundi 10 naye nekugamba however much yadde omuzadde yasiiwuuka empisa don't force him things toleetera muntu kukola ki ayinza n'okubanga n'okwanjula omanyi fe ebintu ebiseera ebisinga wulira anti ekyo nkisikiganye naye tonnatunuulira factors ndala gwe kenyini taata gwolina zikontrolinga omukolo gusobola okubanga taata ayinza okuba n'omuko yali teyamwagalirawo kakati ng'ebintu ati wulira soka oline kati okwanjula deni nga kyenkugambye before nkugambye kakati ate kati gwe omuwala we bw'aba mpozinga si muwala we obanga teyakuyira maka waliwo nkugambye ekigambo example what did I give example kugambye tugeze Simon toyagala mbwa ngakuwadde example ntono nnyo nti toyagala mbwa era walose kabaka omu yatta abantu obbamalawo bamutonera embwa nga be waabwe embwa bazaagala sooka weebuuze nga tonnatwala kintu wa Mwami Lusiba omuwala kyagamba kiwutwala kiwutwala kati tukitwale nti omuwala yamugamba twaye ekifaananyi ekyo omuwala ayinza okuba ye nga ayagala nnyo kulizibwa anti ng'omuwala kakati gwe bw'oba oyagala nnyo kuba endongo kitegeeza nikitaawa ayagala nnyo endongo ekifaananyi ayagala kibe wa taata we oli twali tubuuza kirabo kyakutwala wa taata tegeera ekyasajjula n'omukolo ogwo n'abako okwekandagga taata butaba mugunjufu anti kati awo kati kiba kitegeeze tujja kuddamu nina kati ono mwana muwala ono mwana muwala tugeze Mwami Lusiba ogenze mu kyalo ofunyeyo omwana omuto omusigako emyaka nga 5 oba 6 omuleese ewaka omuwala yajjanga nga musirusiru tategeera bintu namutwala ku ssomero bintu ki bye yali tategeera okusomesa yali yakomoba obusiru buli genero mu P7 omusajja ng'ala ebintu mwaka kuba n'omwana oyo teyali musiru yali tategeera butegeera ekibuuzo kimu omuwala yasooka mumusomesa muleeta eka yasooka mussa waka n'amusomesa yamuleeta ewaka n'amuteeka ku ssomero bali wonna agenda n'asoma busomesa bwe nga tebeegatta nga beegatta tuba ku ssomero agenda akaseera ko graduatinga ng'omuwala yafunayo boyfriend ku ssomero amubuzaabuza ate omuwala ng'ayagala nnyo ki boyfriend w'oku ssomero Mwami Lusiba gwe tobimanyi kati wayitawo emyaka nga 2 ofuna ekirwadde kikwata olwala bulwadde bwonna ne bakuteeka ku oxygen kati nze ekyasinze okunnuma kyekifaananyi ekyo abali awo ekifaananyi ekyo nga bwe mukiraba omukyalo oyo yeekubye selfie ng'olina obupiira naye
n'aweereza boyfriend Simon nti nze tinneekubye ofa naye Simon mugamba nesawa yonna agenda kuvaawo tweyagale tugende mu maaso n'ekintu kyaffe kati ako kalimba ka mukyala Mugerwa kennyini era nange kibadde mu mutwe gwange kati njagala ntambula mukyala Mugerwa wosooka okuwulidde anti tusooke kati omanyi oyogedde akubye ekifaananyi ali ku kitanda neyasigula ani ali mu nsobi nze mbadde njakola analysis ate era analysis osobola ogikola wulira anti wulira ekisooka emirundi mingi nnyo simanyi oba kino kiri komawa oba kigenda kukomawa Simon ali mu myaka 55 ngenze nfunye akawola ka myaka 2 owulira bulungi kitegeeza ekiddako okusinziira ku stories nga bwe zibadde zijja ez'abalala etali nakunze something might happen okujjako nga like obadde toli mu nsi okujjako nga ovudde ku maazi owulira bulungi wokola ki sisobola kuwagira yadde omusajja okugenda n'aleeta omwana omuwala ng'oyo bw'ati nti omanyi batera nnyo tugamba simanya yaleese akawala akato kamugire mu supu biki bagamba abakulu banywamu omusaayi kakati obuto buzaamu omusaayi kyokola mbadde gamba nti kankutandikire story tugambye mu kusooka omusajja yagenda n'aleeta omuwala n'amuteeka ewaka mu bikolwa by'omuwala n'akizuula nti omuwala aleka wa kiboggwe nze bwenti bwe nkifunye wa kiboggwe kati ng'omusajja bambi ayagala ennyo omuwala n'amukola ki kakati mu bintu byonna byonna tutunuulidde fakita emu yaki ya musajja kugwa mu mukwano n'omuwala then n'amuleeta ewaka n'akola emirimu gy'yali akola omusajja ono bambi ndowooza ebintu yakolanga ebintu bingi in his life owulira bulungi okutuuka okulwa nti kuba ebyo ebintu nga bwolaba pressure n'ebiki ebyo bitera okuleetebwa ebintu nga bwolaba stress owulira bulungi era kikuviirako n'okufa ebintu stress naki bisinga naddala ku basajja bisinga kuva ku ssente owulira business n'abakazi kaakati anti business wise kaakati ebiseera ebisinga olw'okuba omusajja aba akola ebintu bingi okusanyusa famire ye tugeze kyesaategedde omusajja mu kuleeta ono yayinako ku mukyalo omulala yayinako amaka amalala oba ono yali main wife ayina abaana omukyala yalina omukyala n'afuna ono n'akizuula nti wa kiboggwe kati mwami Lusiba olaba ndowooza lwaki tuddayo eri kubiri ebintu by'obuwangwa byaffe kale si ffenna edda sijja gamba nti kyetuyijja okukolanga kati naye nakugambye siwagira musajja 1 2 oba siwagira musajja kitegeeza mu programming omanyi waliwo kyetuyita gundi baziyita basic tutandikire no mu principle nti bwemba siwagira musajja kitegeeza story yonna sijagala ey'okujja like the entire story of bringing omukazi okuva mu kyalo kifu omusiguze ate kati omusiguze ayinza n'okuba yakwana omuwala nga takimanyi nti omuwala ayinaokitegeera ekyokubiri ekyokuba nti oli musiguze tetumanyi agreement ki yaliwo waliwo era mwami Lusiba abadde agamba oluyimba bayita mukyala Mugerwa bw'oba wali oluwuliriza bulungi oyinza odubateerako ne baluwulira owulira nti omusiguze kati kankulage obusiru bw'omusiguze lwaki ngamba oluyimba lwa mukyala Mugerwa omusiguze oli omusajja anti wulira omusajja bw'aba yajja oli mu kyalo n'amuleeta e Kampala n'akizuula nti wa kiboggwe n'amukwata n'amuzza mu ssomero obulira bulungi omukazi n'alaba nga kegamba ekyono okufa kigenda kubanga kireetawo bano okwetaaya ontegeera bulungi then kiba kitegeeza omusiguze naye musiru ate maali kiri ogenda okweyagaliramu ekisooka oli yali mufumbo mukyala we yanoba bunobi
ekyokubiri tomanyi agreements ki zayina oba yakola dde ebirame bye oba okitegeera kuba abantu bakola amalame gwe nojja ng'olowooza nti ozze kola ki nja kuwa example nze nina waliwo jjajja wange sijja mwogera naye nze yali jjajja wange owulira bulungi yafa last year naye yayina naye nga mukulumuko mukyala we naafa mukyala we bwe yafa naafunayo omukyala naye nga muwala muto omuwala expected nti agenda kukola ki kweyagala kuba ono ayagadde mukadde owulira bulungi waliwo ne kameemu njakakulaga kati ate unfortunately si mu bubi omuwala ate yasooka okufa ate nasooka omuzeeyi era batuula bulungi bagamba muzeeyi nti muzeeyi manyi kyoba okola tozaako okitegeera kati si kyenkulaga omusiguze simuwagira infact omusiguze bw'aba mugezi adduke misinde kubanga ekyokubiri oyo omusajja gwogamba nti omukazi gwe yeekubye naye selfi n'abalaganga bwali ku kitanda muyibi nakinaki bw'anaamala singa katonda ayinza omuyamba n'awona naye singa afa tomanyi eddaame lye kyeligamba okujjako ng'eddaame lye liteeka ono omukyala ono omupya mu bintu mu maali nga bw'abanga yemwewagisa ogendewo omusiguze naye omusiguze bw'abanga yalowooza nti okufa kwoli banaafuna emirembe ate nawo kiyinza omukyala tikiyinza omuzaalira akabasa ekisookera ddala ffe kyovula bwe tuba tubuulirira abaana abalenzi nga bagenda okufuna ababeezi tulina olugero lwe tutera okukozesa buli lwobeera mu maka go kitegeere nti ajjanjaba omulwadde si yamusikira enkumbi teyunja ttooke buli lwobeera n'omukyala awaka kitegeere nti essaawa yonna agenda essaawa yonna bamuwasa ekyo kijja kukuyambako okumukuuma ate naawe ojja kuba weebikidde nga ne baba bamututte osigala olifa byonna bisiye ate kati ekisookera ddala sayimo omuwala oyo alabika ogambye bamujja mu kyalo naye ayinza okuba bw'omunoonyerezaako nga yali akuba n'obutayimbwa ku kyalo mutemu ekyo kimu okusinziira ku mboozi yonna nze nga bw'ogimpadde ekisookera ddala namba emu oyo omuwala muki mutemu kubanga sayimo essaawa eno ne bwe tugenda ku Kampala Road ne tulondawo omuntu yenna omusiru naye ng'alina essimu ey'omulembe n'omutwala emulago ku mulwadde omuyi n'omugamba ngenda kukuwa emitwalo 3 njagala weekubire wano serefi weekola obusolosolo ku mulwadde ono omuntu oyo takisobola era kugamba nedda awulira muli obulumi omuntu ali wali agenda kufa gwate weekola obusolosolo kati omuwala oyo mutemu era neyo gye yava we banamunono ono muzeeyi yakola ensobi yaleeta ekikekenke wano mu maka ekimusse n'okumutta era bwe banaakola postmortem singa muzeeyi oyo aba afudde singa baba azudde ekimuluma muzeeyi bayinza okuba bamuwa n'obutwa obuzibu bwava kutwala mwana ono ku ssomero anti sooka osirike nze nzija nkyakubuulira nze nkwendowooza yange bwenda bibiri ntandikidde ku muwala mutemu nakugambye ajjanjaba omulwadde si yamusikira kyenabadde ntegeeza nti muzeeyi ono bw'abanga n'olumbe luno lwavudde oba ku pressure na biki ekyo bwe yali afuna omubeezi tebakimugamba kubanga omukazi ono ayinza okuba bye yakola awo muzeeyi ono n'afuna obuzibu kyekyandeesezza olugero olwo oyo muzeeyi nemuvaako nenzira ku muwala nkugambye omuwala mutemu kyogamba muzeeyi yategeera akavubuka ke akali ku ssomero kisoboka kubanga abakazi omukazi sayimo kaso bw'olibeera awaka ne mukyalawo naka nti naye sayimo owunya bubi kasita akugamba nga ekigambo bwe kityo tegeera nti yafunye omuntu omulala kubanga abakazi batondebwa nga asobola okuwunya obubi kwowulira omukazi akwagala agamba toka nti nze bannaye bawaga awunya bulungi okitegeera oba nakufunira eddagala nakutera mu mazzi ate ne bwaba wakuli kufunira takugamba yalifuna bufunyi n'atetenkanya n'otuuka wayagala naye kasakifulumya nakikugamba gwe manya era lyakamanye ng'akoza n'owebbwa kakati awo nvuddewo kakati bwe ntuuka ku ssomero mu nsi muno mu lunabudu waliwo ekintu kye bayita generation era kyova olaba nti sayimo buli kintu kyotakoze ng'olina okukikola mu buvubuka bwo
kyova olaba osanga omuzeeyi ali mu kapale kampi ku biici atagala ataddeko ekikoofiira ayina siteepu gye yabuuka. Kati omuwala ono kkiriza obagaana katugambe yali myaka 18 atuuka ku ssomero asanga abavubuka ab'emyaka 18 abamujyamu basadaati weebale nnyo ate ne mu system ne mu mukwano aze ku intaani ku TV engeri Ibula gy'akolamu omukwano Ibula anywa ku kajuyisi ka Henry kanak'omusuwa gwe muzeeyi otagala kkiriza obagaana ku ssomero alina okufunayo abantu abaki abalala. Omulenzi oli saagala mumuyite musiguze omulenzi oli owokusomero gwe yafuna oyo boyfriend gwe yafunira ku ssomero kyesa ategedde yamufuna basoma oba oyo si musiguze kubanga Simon naye wasomako tewakolako relationship ku ssomero mu bwongo obwo oyinza okuloza nti ku ssomero waliwo omufumbo anti namugambye wana abaana bajja kwintaani abaana ne babategera ddala nti bafumbo era ne babayisaamu eggaali ate labayo ngweyo example wane topa naye nze kyenjagala okulaga nti ekyobufumbo kijjeewo kale nzikiriza naye omusajja yenna kasita okeera ku makya n'okwata mukazi wo kankuyita nakupulantinga kankoze ekigambo mu luzi lwa ggoonya n'omuteekawo bwoti nkigenda osome kaba kaweddemu era kituufu emirundi kati olina okukola ebintu bibiri. Nze mukazi wange namutwala okusoma ebyenviiri naye mu kumutwala okusoma nina bye nasalawo ng'omusajja Omuganda era kyova olaba yamaliriza okusoma ne bamutikkira era ne bitambula bulungi. Kati muzeeyi ono eyatwala omwana ku ssomero ng'alina byatasazeewo yalowooza ye headmaster ye prefect be bayizi banna abagenda osoma noono omuwala okumuwa eddembe eringi oba kiki kati omuntu gwe yatwala ku ssomero ekizibu kyetakyali kusoma yatwala akabuzi mu luzi lwa ggoonya ekirala bakyayita n'ekizibu ky'omuwala ono tekyali kusoma kati n'ekiri olaba mwami Lusiba ekintu kyoyogedde mu kusooka nakyo nakirabye kyoba nakugambye luli nti omuntu basooka ne batuula ova mu makaaki owulira bulungi muzeeyi bwe yagenda okufuna oyo omuwala ayinza okuba bambi bateyakola background ekituufu teyanoonyerezaako naye nga bwe wakyogedde ng'ogenda muteeke waka fa mu bino bwe tuyisaamu eggaali gwoyisaamu eggaali ate background search eba yaki ekyokulabirako Simon naye ng'agenda waka omuntu yenna sookolimbe kankuwe na kano sooka oleke ow'okuyisaamu eggaali aba mulala kankuwe na kano Simon nze omukazi owange bw'amala okusoma enviiri nayagala ayige kompyuta naye we yali agenda okuyigira kompyuta nga seekakasa omanyi kye nakola awakoledde nalina kompyuta nagenda nenjogera n'omusomesa nga nti wa okugenda ewange wali mukyala wa musomesa nga kompyuta awakasi ate awo tewaleeta obuzibu bwennyini wakati ate omuteekeeka nze wano waliwo senario nasomera awaka yatutuukako wano ate kati ebyawano era bano abasajja badanga abatulaba bano abasajja bubawe nze kubuulira era singa wano babadde bagaba emidaali bana abasajja bwosange waka naye nga mu bufunze Simon ku mulamu gwoleese simanya wali abavubuka ba Cutex ekisooka muzeeyi yaleeta omutemu nga tamutegedde kati bw'oleeta omutemu ebigendererwa bye bw'atuuka wano awaka biba birala wati omusajja oyo nga awonye n'alengera ekifaananyi ekyo nga kiri kati ate kirungi nnyo era Katonda yandimuwaddeyo omukisa n'awona kati omusajja mu bintu by'obufumbo n'amaka bambi yakula myaka byo teyabitegeera
byo teyabitegeera teyabimanya kakati n'omuwala oyinza okuba omunenya kiro nyinza okuba nga nekubye nempereza Simoni nga siwereza muntu mulala kati Simoni naye okulaga mbu amaanyi alina omukazi ono n'akita bwe buzibu obuliwo kati ani yakitadde kakati mukyala yennyini omuwala infact mwami sibalinda kati Simon katono nnyo Simon okuta ekifaananyi yasindikidde Simon yabadde mutuufu computer misuse act ogimanyi okulaga mbu olina omukyala mulina n'essente oyagala okulaga essomero nti olina omuwala kuwo nawe n'osaasaanya misuse act mwenna babatwala bwebanga tugeze ekifaananyi kibi 1 eyakikubye gw'osookerako ye muwala ogw'omusango gwoguvi ekyokubiri tetulinawo proof kati tutegeere gwe bwoba boyfriend yakipostinze kubuuziza boyfriend yapostinze akubye asindikidde Simon boyfriend Simon asaasaanyiza asindikidde social media omusajja afa asindikidde boyfriend kati nze amapaatipaati gange njagala okulaga nti nemaali kati labayo Simon ono bakyayita okusaasaanya ekifaananyi na musajja mugezi nnyo agwana ebirabo kubanga ono omutemu n'akantu namulanda nga mabeere gambwa bw'amaliriza ono muzeeyi naawe Simon ajja nagambye nti waliwo oluyimba lw'abasibwa Simon ali mu kwetaasa otegeera kwekive nako n'omutemu nti oli bwagambye eyamujja mu kyalo nti katumulinda afe olaba se yamujja mu kyalo osegedde kakati olwo yagamba oli eyamujja mu kyalo tumulinda afe kati ate we kinaatuuka ku ggwe atalina ne ssente Simon Basude yagamba sabaleke kati Basude yagamba nti wotidde oli gw'olinamu abaana naye ate nze yakusanga ku Ssekukkulu ekyo ekitonde tokimanyi bulungi ekyo ekitonde kizibu nnyo ngera bwe bagambye kati tugambe nti omusajja awonye n'alaba ekifaananyi ekyo awo firimu ebezze kati tugambe awo tewali firimu tugambe omusajja afudde gwe Sezaala ani Sezaala bakulekedde omuwala ng'ekifaananyi wakirengeddeko what next kati nze okkiriza mutabani wo agende noono oba nga nze taata woona afudde taata wa Simon era bwe ndaba ku kifaananyi ekyo Simon mukwata bwe nti ku mukono ne muzza ku kitooke omwana amwagala ebiseera ebisinga bwe baziika wabaawo ebitooke n'emmwanyi kubanga olumba tuba tuzzemu kuziika ono Simon mukwata bwe nti ku mukono ne muzza mu kitooke ne mugamba mwana wange kati oli mu kofini obulako kuteekayo kusaayo busa kuba kyeraga bwerazi in fact omuwala kyeyakoze oli okufa kwoli kiyinza n'okukyanguya bakiyita catalyst kiyinza okwanguya okufa kwoli olaba bassemuzeeyi alina ku myaka alabye ku nsi naye gwe student kati ate gwe student ekisooka anti gwakwagala ono waba osinze agendayo kufuna mbeera nno anti kakati embeera eno giraba ebintu by'omukwano bino olina obitegeera bwoti era kyova olaba oli mwami Lusiba yagambiddewo nti omuntu asobola okuba yakula mu myaka teyakula ki bw'obaanga oyagala mu relationship okutegeera nti kwegamba bw'oba oyagala relationship ereme kuzibuwalira mu bufunze nga kyebadde agezaawo okulaga expect some things byo bisuubire nti kirina okuba mu Luganda tukuyita kwebikira okitegedde naye okimanyi osobola okuba n'omukazi n'akuzaala n'abaana bataano naye nga takwagala naye nga abaana abakuzaali kakati kankwena ekinene ekisingayo osobola n'okuba n'abaana bataano mu mukazi nga bonna si babo nga bonna si babo ate ekyo naye kisoboka gyekiri nga bonna si babo nga bali waka gwobaweeredde okitegeera ate nga gwobaweeredde pressure ne zikkuba onoonya fiizi naye nga boweerera si babo tekuli yadde
n'abantu abalala kati nze kankubuulire waliyo abasajja abaasirika ng'akimanya alina abaana si babi ng'atunulidde ebintu kati omusango ogusalidde ani abaana bano n'abatola nze nakugambye wano waliwo omutemu ali ogwo era ne bakyayita talina bulamu wamutuukirako bulungi bakyayita akalembereza kakyalina nti amusisinkanako busisinkanyi bw'anaabeera naye emyezi ena ne bakyayita mufu naye mufu wajjo oli kyagambye kyekino nti ono yaleeta omutemu gw'ataakolako teyamumanya nze nakuwadde example negamba nti olaba bintu bimu Simon tulabire ku stories ezibaddewo waliwo nga bano njakuwa ekyokulabirako bino bano bayibula batera okugenda n'aleeta mbusimanyi ebimuli n'afukamira bw'aproposinga kale ne bamala omuwala n'atambula okitegeera kakati tuyige buyizi kino ekintu oba tukireke omuwala atali mu liigizo omuwala atali mu liigizo badde nsaba omute omuntu Simon atakwagala relationship oba ogiraba edda abasajja bedda kyobalaba ebino ebyennaku zino abantu oba bawala kati olwokuba bali exposed buli kintu gamba buli kyomugamba aba awaganyala akola ki era kyobalaba balinga nnyanja omuntu agenda bugenzi n'agula ennyanja n'alya okitegeera nti oli bw'aba ayagala nze nina n'omusajja gwe mmanyi yagamba mutabani we gwe genda onoonye omukazi yena yenna gw'oyagala kasita akufunira omwana nze njagala mwana yekka omukazi saagala kumanya biddako okitegeera mwami Simon ayina kayogeddeko Simon ayina akantu kayogeddeko olaba katononye mwami lusiba kyekiri kye naggambye mu kusooka mwami Seeka yafa yatuukirira mu maka ga omukyalo oyo okitegeera mukyalo ennaku zino yeeyagala ne bambi Seeka yafa bibye tewaaliwo eyo mbeera naye yatuukayo bulungi n'amumanya era n'omukyala bw'oba omutunuulidde omulaba nti wampisa eri embeera bweba yajjawo nga Seeka bambi yafa katonda Seeka yafa bibye naye eno senario gye tuliko kyegambye omwami ogenda okuleeta omukyala nga tamukozeeko research gwe musango gwe musalira yaleeta ekimpemempeme yaleeta omutemu yaleeta kati nze osimanyi nakumanya kyeyaleeta yaleeta sitaani yaleeta sitaani ewaka naye ayina kyayogedde ku bawala b'ennaku zino n'abaako akantu kanzijjukiza mutunulira abawala abo abanyirira abalabika obulungi njagala ojja ofuna olunaku oba omuwala ng'okola naye obanga omusanze samwe awantu wonna omuwala oyo mukoleko obwambega otuukeko wasula guno omulembe abawala bali bubi nnyo mwe mubalaba wano bajja bagize bati enjala aluma taluma bambadde obugoye obwo obw'omulembe naye abo abawala mutuukeeko gye basula ewaka maka togenda namwegomba omuwala asobola okujjaawo n'abeefuulirako nnyo vumbi n'ayamba neyeefuuyira ebintu ebiwunya obulungi naye abakazi ennaku zino abawala bali bubi era abantu abali obulungi abakazi beba abaliko babbaabwe abalina amaka anti by the way ekyo ngenda kuwa ensonga bbiri eri kyosooka ako mbadde nkola supplement ku nsonga ya Simon nti abawala nga mwami Lusiwa bagambye omusiguzi oli kyamwanguyira okufuna ono omuwala olw'ensonga aliko bba abantu bonna nga bamulabirira bulungi bakola ki ajja kuba afaanana bulungi ajja kuba aweesa ekitiibwa ate abasiguze ensobi gye tulina sijja kwejja mu basiguze kuba benkwana simanyi nsooka bakolako research abasiguze ensobi gye tukola omuwala ogenda n'omulimba abasajja bwe batyo tebaliyo omuwala ogenda n'omulimba ate simanyi na lwaki ennaku zino kyangu nnyo omuwala nga kati oyo omuwala tannafuna miteero bwaba tannafuna miteero kiba kyangu nnyo ne bwakusaba ssente muzibaawo bebi siina lanki bweri naye mwami oli kasita n'amala okufa ono n'afuna ebizibu kati nga n'omusiguze yalina okulabirira ojja mulaba nga addusa emisinde kati ekiri kye mbadde nga mwami Lusiba kyabadde ayogerako era ajja kukuwikiza mbu obimanyi bulungi ffe amamotoka obeera n'emmotoka wansi awo n'ogendako tugeze ekyengera mu kibaala kyamu ekiwala kikubigulira kitegeera
nemwogera kati at times ebiseera ebimu oba oyagala omukoleki omuvuge paka gyabeera ewaabwe kitegeera naye nze kino kyantuukako siriyasiri sijja kukolaki sijja kyegaana kumpewo nadropinga omuwala waliwo ekikubo ekigenda eyo ng'enakabukeeye bwe watyeyi waliwo ekikubo kyaliira gudo lufu gofozi manyi simanyi afudde suspension tuyingiddeeyo mu Seguusi tugenze okutuuka ew'omuwala ng'abawala bali muli balinga 17 ruumu egi abawala 17 owulira bulungi anti kakati tojja gamba nti neeko baki naye jagala nakulaga ekintu kimu sayima okitekyekiri kyekulazeowulira abawala oyogedde bulungi n'omanya oyogedde bulungi n'omanya ate kizibu okukimanya kati noono ekyamuyamba alina emmotoka ate yalina amafuta era navaayo bwe nti n'ennamba nalekayo nfu nze bw'oba ombuuza ennamba wano kusimu nkuteeramu nze gye mmanyi kati gyotajja era nze mbabuulira ebigambo bino abo abawala bwe mulaba nammwe abali eyabatu ng'ate banyirira abeegira bwe bati mubaveeko bali bubi aba n'empale 2 nika 2 ate nekirala bamanyino ate mwenno sayima temunalaba bawala omuwala ayinza okukulaga omuwala asobola okuba n'akasawo nga kenka n'essimu eno ogiraba omulabi alaba essimu eno olaba nga bweyenkana obunene bwayo nga ke kasawo kayina najjamu akagoye nga kamutuuka bulungi kati nze mpunzika anedda si kyekyo twogera kituufu ate n'abo abasajja boga betutamye ebintu babimanyi abamu babimanyi ate ne bano abawala abatulaba eyo bayinza okunyiiga naye kyetwogera kyekituufu kati nze mukumaliriza ku nsonga eno okusookera ddala omusajja ono katumwebaze muzeeyi wadde ali ku ndiri yaleeta omuwala kati ate n'akizuula nti omuwala tatuukana na mutindo gwe n'ayagala amugatteko omutindo batambulire ku peegi emu naye bambi yaleeta omutemu kati nze mpunzika ŋŋamba omutemu ono era buli amulabako eyo amwegendereza obuto butya kati ate mu mukwano kyova olaba omusajja bakugamba olina okuwasa omukazi ekitono ennyo ng'omusinga emyaka 10 abakazi batusinga nnyo okutegeera omukwano gwe sayimo nga wayenze ku mukazi omu olunaku lumu bwoddayo eka mukazi w'amanya naye omukazi olunaku lumu ayinza n'okwebaka n'abasajja 4 ate gwe n'akuwa haaga nga y'amaanyi nyali nga tanalaba ku musajja nzaawe malidde ekitonde ekyo kirina nakyo obuzibu bumu abantu ebiseera ebisinga twerabirira ekintu kimu weerabira okwefaako nga bwe omuntu like obwongo bwo n'amaanyi go n'obiteeka nnyo mu kulabirira abantu abalala notuuka n'okulowooza we batali toliiwo notuuka n'okulowooza nti bwe baba tebaliiwo bw'oba tobawadde tebagenda kukola ki naye weerabira ekintu kimu kati muzeeyi essaawa zino ali ku ndiri ekinene ennyo ayinza okuba nga investment plan gye yakozesa nga yemukola ki naye alina namwandu eyagenda one alina n'abaana for example bw'aba abayina kitegeera oli namwandu yagenda ayinza okuba alina abaana tetumanyi oba ono kino ekimpemempeme kyeyakaleeta oba kyeyabadde aleese oba kirina abaana tolimuyita namwandu gamba omukyala nze akyali mulamu eyanoba lwakwaba sorry eyanoba kakali mwambirisiba eyanoba mudakiika wulira sinaliyo eriwo eyasuna benamba ayo wagiwuliddeko naye nti nze okubombi ani mukyamu nze bombi nina vidiyo ze nalaba simanyi bantu bakola ku TV emu ne radio emu omanyi ebintu bino bizibu nina vidiyo ze nalaba ezimu nga ziraga nti baddiŋŋanyi ne sikitegeera naye ndaba vidiyo endala ng'omukazi mukambwe ennyo muzibu kati nensigalawo mu bbanga naye kikulu mu byonna okusirika kivumula bingi naye ffe mu buwangwa obwaffe omusajja tasirika nzija ffe mu buwangwa obwaffe naddala mu nsonga z'obufumbo omusajja tasirika era omusajja ku bintu bibiri avaayo n'agamba ebigambo bino wammanga tinambwayo nakwagala naye kati sikyakwagala
oba n'avaayo n'agamba nti n'agamba abamawulire nti nze mulabye nina obuzibu nambwayo mukazi wange era mwagala era ali mu maka gange. Omusajja yenna omugunjufu ku ebyo ebibiri akolako kiki ekyamujje eri ajje mu nnyumba etannaggwa kyali ki ekyo kya buntu ate sireti nesenga waye kati ya mwadvise abakyala ate ono omukazi omulaba ayagala nnyo Sona Ben bwe batudde mu parliament ate Sona Ben tamwagala ate yakyogedde ate tamwagala alina we yakyogedde tamwagala kyogamba okutuuka okugenda okugenda mu nnyuma yono ate kati omusajja nga Sona Ben singa nze Sona Ben bwe mba saagala Nambwayo muyinamu abaana era nandivuddeyo mu kamera nenga nti Nambwayo nze siina buzibu byonna byokola ennyumba njikuwadde wuliriza ennyumba njikuwadde mubeeremu n'omwana wange bw'aba muyinamu abaana lwaki ennyumba okujjako nga Sona Ben ayinayo omukyalo omulala ayina abaana ekyo nze kye nandikoze oba si ekyo nandivuddeyo nenga nti mukwano nkwagala nnyo ogira obeereyo mu maka gaffe ennyumba gye mwogerako mu nnyumba njikuwadde ne Sona Ben tagisulangamu anti agimuwe ekyo kyeki kati nze kankubuulire noonye kola risaaki ku basajja bonna nga baazimba amayumba ku 100 kuliko abasajja 10 abagamba bakyala baabwe nti tugende tuyingire abasajja abasinga bagendanga okuddayo ewaka ng'abakazi batisse ebintu bagenze okuba esimu nti nga sibalaba ffe twayingiddetuuka nga mu nyumba baaliiriddemu obutundu baali mu madinisa bataddemu ebigoyi eggwe nga tuli muli abo be bakyala kati bino Sona Ben byalimu kuba bakimanyi era Sona Ben ngajjaba nnyo eyebakira emikono ngajjaba musajja ngajjaba nnyo kubanga alemeddwa okuvaayo ng'omusajja yagambe waanaababuulire kankubuza ekibuzo kimu ku nnyumba eyo mujja kwawo eki ennyumba kati ekituufu okay tusuubire ekituufu nti ennyumba ya kitaawe siiye yavuddeyo n'agamba waanaababuulira ebituufu ebikwatagana anti kyenkugamba tetwagala bituufu isu eriwo omuntu ali mu nnyumba eyo maama wa mwana we si bwe guli ali suppose okugibeeramu okitegedde era ne bwogenda abaana abalala nabo abakolera ebirala oyo ye musajja fetugamba eyeweza omumba nze nina mukwano gwange nina mukwano gwange Simon nina mukwano gwange buli mwana gwazaala ng'akola ekyapa ky'ettaka kuba ye principle ye Simon Sona musajja ngajaba nnyo nkiddamu eyebakira emikono ebiri kubanga alemeddwa okuvaayo ng'omusajja ali mu binyanyanyanya mu biyindo mu bituutuutu mu binyanyanya mwajje kalina eyo anti abadde abo bakolerera ffe Sayima abasajja otulaba era ffe abasajja sooba olaba tufa bubi kati Sayima wano olaba wooli mu bwongo obwo njagala ombuulire wali otuddekaawo ne weepulaningira ne bakyayita akyogeddeko wali otuddekaawo ne weepulaningira buli lwotulawo manyi byopulaninga ate ng'olowooza mbu weepulaningira baana b'okusoma mukazi w'okubeera bulungi banaasula batya banaalya ki bw'osukkako awo ng'oddayo eka mu famire tulinayo olukiiko lw'ekika gwe sente zo gye ziggwera gwe ne kano akakooti olabirawo ng'okaguza oluusi ozisizaamu okitegedde kyenkugamba tosobola kati Sona Ben munnange nze nange sijja kwawukana nnyo ne ekyange nja kireeta bwende ekisooka emboozi ya Sona Ben mu dakiika 4 emboozi ya Sona Ben ndooza twagiwulirako emabegako owulira bulungi abakyala bano singa okeera enkya ku makya nze bayibuli ngiyita printinga bweti singa okeera enkya ku makya neweteeka ku kitonde kye bayita ekikazi olira bulungi kitegeeza otulo tusiibule ompulira bulungi singa okeera enkya ku makya empale yeeno n'ogijjamu nga togenda kugijjamu ku manju oba kufuka ayina n'obutagijjaamu gamba n'asumulula zipu bali Basayima baveeko asumulula zipu n'akola emirimu gwe negisinga okuva mu nze olira kitwale
nti yentandikwa y'okubonaabona sijja kuyita kubonaabona yentandikwa y'okutandika okulaba ensi oba ovuddemu eno gwe gy'obadde omanyiddemu nodda mu nsi endala. Kati ngenda ku pointi ya Mwami Lusiba. Omukyala ffe gwe tumanyi oyo si bwe kiri bw'aba ayina abakazi 150 ayinza n'okuba ayina abaana bakulu oba ayinza n'okuba ayina abato oba ayinza naye kaakati amanyikiddwa baliwo banaavaayo nabo ne bagenda balwanira kalina kati awo ensi bwe gyogambira nti ne gundi avuddeyo ne gundi avuddeyo katulabe ekyokukola ayina kyayogedde n'agamba nti wano ku nsi obufumbo obusinga ebiseera ebisinga obungi ng'ovuddeko bano abasajja abava eri ku makya n'agamba nti nno nze mukyala wange Nambwayo oba mukyala wange Fatuma oba mukyala wange Gundi ettaka lye liri Galuga ow'egundi Maganjo ng'ovuddeyo n'okyogera okitegedde naye bw'oba toyogedde tetumanyi namboozi ki ze banyumya kuba baatuuka n'okwezala mukitegeeza balina ekibagatta kyabadde agamba kati bwe baba balina ekibagatta ono omukyala wa ddembe okugenda oba kalina oba nnyumba ya mizigo 2 oba kyuyi kimu yesuuna beeni kiringa gy'omusajja okuvaayo n'abagamba naye atokayanira eyo nze nakuzimbira Maganjo ate Simon ebyokwetamu omukazi bibaawo era ensonga lwaki abantu bakola olusirika sokoleke Simon ono omwana Nambwayo ekifaananyi kyatuwadde ffe abalabi abakola judgment eyawami ono omwana Nambwayo ono suna beni ne bwana abayina olukunkumuli lw'abaana ono omwana ajjasobola obbakuŋŋaanya wano abafuge bulungi abakuze kubanga yesinga jabayo kisuubire era ensonga lwaki life expectancy y'abasajja egenda kukko wansi waliwetamiddwako omukazi nga omutulako tayagala yaddemu ekyo kyabuntu oyinza obutatuuka ku levo ya kuwandula malusu nga bw'okirese naki mu bulamu wulira mu bulamu musobola okufuna obutakkaanya nze kyemmanyi gwe kasita ofulumya essasi ne likwata omukazi n'azimba olubuto ne livaamu ekintu oyo taliiko kuwanda malusu omalirizo olinawo omutadde lwaki weyawulira ambusona balina agenda kukyala ebintu n'abeeta mu nyumba muliwa anti yali yerwanako kyekiseera omulwanyi omulungi alwanira mu kiseera ekituufu n'omukyala w'omupya gwagenda okwanjula bagende bazimbe bino ebinyanyanyanya bakola miliyoni na miliyoni akuba ekinyanya ekyazimbe walala agende akube wano ku samiti batera okuba wano ku samiti nze naye nja kuyingira akube samiti tugende tugijjuze agende amugulire walala genda maya mugende okitegeera era tujja kgenda nze sijja kgenda nali ndigenzeemu mbimanyi naye nali ngenze kukola ani siwogedde mafuukuule nze okugenda ewasuuna okujjako ng'avuddeyo n'akola statement ziri 2 awo ajja kuba musajja kati tugambye ekigambo n'atugamba nti bannange oyo omukyala Nambwayo yannemerera era amakanga mulekedde wulira amakanga mulekedde oba n'atugamba nti omukyala oyo mwagala nnyo abeere awaka nja musanga bananga abatulaba Wonders Just mwebale nnyo mwebalire ddala mbeebaziza nnyo abakulu okunkyazaako naye ng'ekikulu mu byonna Nambwayo webale nnyo webalire ddala abayi ba Wonders Just tweyaziza nnyo okundeetako ku mukutu guno okuwa endowooza zaffe era nange sijja kwawukana nnyo nsigala nkugamba ekigambo eki okujjako ye Nambwayo alwana lutalo lulwe okitegedde era mu kulwana alwanirira mwana we kiri ky'oyobadde yogerako nsiibula eddakiika emu kiri ky'obadde nkayina nokayina ku ssimu lwaki okayina mu ssimu ate nze ndi mu gurupu mwe bakasimbi owulira mwebazeeko omwana oyo omwana abasajja yetukoledde omwezi essaawa era bayina nabadde njana nakugamba essaawa zino Gloria Bugi bw'ateeka ku cricket oval
tiketi aziteeke ku mitwalo 10 nze nga nja kusasula asinga kunwani kaka video kabugyo ono omwana muto nnyo kati oli yakigambye ono omwana neno sinakalabako naye bagamba alina engeri gye yawunyiza ku lugalo ebyokuwunya ku lugalo bive kandi abadde ebyo bimanyi naawe ebyo nojja kgendayo abatulaba abalungi ebyo musonyi olw'okulandagga naye ensonga nga bwe tuzogeddeko yebandowooza yange so wenkusanganga gwe mu kkubo togamba nti ate gundi yandabye nze nga nze tunulira ekintu mu ngeri y'ekintu kikulu so kyobadde ombuuza ekyomukulu oyo Nambwayo ne Ssuuna Ben nze ndowooza Nambwayo mutuufu okulwanirira nga ye kubanga ye tannafunawo bamulaga nti waawa newuwo singa omukulu muganda wange Ssuuna Ben akeera enkya ku makya n'agamba nti nno Nambwayo matuga waawali then amubasiimo oyinaako ki Nambwayo ajja kuba ate naye anti nakugambye bayibuli awulira bwokasita bayibuli bawandika mu Luganda simanyi Luganda lutuufu sokoleke bayibuli ensoma yaayo ekikulaga uliriza kati uliriza tuvudde ku bayibuli jangu va ku bayibuli kanjibulage Adamu bwe yakeera enkya ku makya n'agenda ne yeefubutika ku Eva kibakulaga waavaawo waliwo okubikuka amaaso kyebakutegeeza nti singa okeera enkya ku makya n'ogenda neweefubutika ku Gloria kyakugamba kyonna buvunanyizibwa kakuwe na kino sokoleke nange onziziza ne mu buwangwa buli mwana gw'ozaala omusimbira kye tuyita omutuba ekyo kitegeeza kumuwa kibanja kitegedde tweyanzege tujatandikira ku mutuba olina emituba emeka ayo yafa alungi Ssaabasajja Kabaka wange ali sigadde ndi Simon Pedro bakyayita nga tewalinnya kirala kale bwetutyo bwe tubadde olunaku olwaleero puroguramu ebaddemu omuliro mungi naye kansubire olina kyogiyizeemu ate ekigenda okuyamba mu maaso eyo gye bujja oyinza okuba olina endowoozayo ng'oli eyo osobola okugireka wansi waliwo comment section yawo n'otubuulira nti waaye mwami Lusiba wano saategeddewo asobola okuba naye najja n'akuddamu kuba naye comment aziyitamu lukwakwayo n'oyonokera ne wa Simon n'omugamba Simon walimbyemu ne baba basimba emituba egimu togisimba otya waliwo ekitalina kusimbibwa emituba basimba misimbi kakati omusajja nga mwami Lusiba tayinza mugaana kusimba mituba gy'ayagala ayinza n'okuba obusobozi bwe gye bumutwala gy'akola ekitegeere kale olwaleero tukoze naye okusinga njagala mukomentinge ku mukyalo oyo yeekubye selfie ng'aweereza boyfriend gamba omutemu kozesa ekigambo sitaani si mutemu kikekenke yaweereza boyfriend we kati gwa endowooza yo bannaye bano abasajja sijja kubasobola banga singa libadde komera kati gwe obadde yagala tulowoozenga gwe omanyi gyali ensonga lwaki omuntu abuuza endowooza y'omuntu kumanya kati gwe lwaki oyagala ndowoozenga gwe mwami Lusiba alina endowooza ye naawe olina endowooza era ensonga lwaki buli omuntu alina bwongo bwe osegeera mwami Lusiba alina obwongo obwo nange nina omutwe ogwange naawe olina ogugwo tetusobola kulowooza kyekimu infact bagamba n'okugamba nti bakiyita intelligence quotient. Munna bizinesi tumbula bizinesi yo ng'olanga naffe wano ku Wonders Just ku ssente ntono ddala olw'ofuna obukadde n'obukadde wa bakasitoma. Mulimu ki gw'okola bw'olanga naffe tojja kwejjusa nkiddamu tojja kwejjusa okumanya ebisingawo tukubireko nooti 755 57 44 18. Wonders Just okuyamba guba mutima